Yes, ku PROJOURN Media atemotu kabakadde kamawulire chaddachi ate amajje ne jeno yoweriti wabura museveni akakodyo akalala ke babadde bagendo kola abanopo oluvanyuma lw'okuvaayo ne bagamba nti Bobi Wine aina zidrone kotadde na neto cha chambers atemotu za kwesa okuwamba abantu abenjawulo olwo ne basiga etomi eri government nti yebikola naye ngate banopo be babikola chadda Chaddachi ye omwogezi w'ekibiina kya Nupu Joel Senyonyi avuddeyo atemotu n'annyonnyola publiki atemotu n'ayasa ebyama yakakasiza n'agamba nti wemba mujjukira stanti abakulu abamajje gye bakola ku mukulu Eric Mwesigwa atemotu nga bagezaako okuteekawo embeera nti ono Nupu yamusuubiza obukadde 50 olunakkiriza ne bamwokya Nupu atemotu nga eyita mwogezi wayo Joel Senyonyi akakasiza nti Kyaddachi era tibuhabula ne government ye oba jiyite regime Kyaddachi bo abanupu bafunye information eraga nti bano atemotu batandise olukwe olw'okwagala atemotu okuteeka Nupu mu matiga oluvanyuma te olw'okuvaayo n'agamba nti bano batandise okuplaninga okuwamba abantu omuli ne bannamawulire eranga mu kubawamba bano bagenda kuba babatocha ringa mukubato kyalinga bagenda teeka wembera nti Nupu ye kikola ndowozobulira Joel Senyonyi nagamba bana Uganda nti bannange mubere vigilanti era mwegendereze ebikolwa bino abasajja bagenda bikola nga bagala kwonoona linnya lya Nupu era bagenda kulembeza ekifaananyi kya Nupu nti yewamba abantu era yetulugunya naye fe bulijjo ebintu nga bino tubitegeera era ne kino tukizudde oluvanyuma ate olwa UPDF okweswaza bwe yavaayo ne gamba nti Nupu ye yatulugunya ate omukulu Eric Mwesigwa PROJOURN Media nawe osobola otuwendowoozayo otunnyonnyole gavumenti efaaki ne Nupu